Hi guys, welcome back to our channel, and if you're not on our channel, you better click that subscribe button to join our family. And please don't forget to share, like, and comment. Mbala msiza kumwe na jimu sinzi dokuba ngumundaba HT wa chamu kama oyari mguru oya tusobu sinzi dokuba ntuchariwa bala mbuna kuruwa liru na ukuba nti tuchasuburu kuba nti tusa alhamdulillahi rabbil alamin era nga tucha yongera okuwaga nga tetugenda kupoa. We are not going to give up, me and so many other people. Congratulations to Honorable Kyagulanyi Ssentamu ne wankubadde olunaku olwaleero olimukwate olimusibe. Bantu bangi nnyo aba Uganda bwe mutabadde tugenda kubawo apo tetujja kubayitiramu byebigenda okuddako plan B. Tetukyagala bintu bya kwekwenya. Bw'oba owulira nga struggle oyagala nnyo mukazi wo, simanyi oyagala nnyo akalimuko, simanyi oyagala nnyo akayumbako, simanyi oyagala nnyo abaana bo, I think it's time okuva mu struggle ogitulekere. Gwe gende wakutule otekeko TV yo osirike ebya struggle byesonyiwe. Naye waliwo ekifaananyi kitutaddeko ekya Bobi Wine ekyo confirming oba presidency bwe, ekifaananyi ekyo mubeere nga mukola kimu kisharinga kigendenga viral. Bannayuganda abasinga mugenze mudda ku internet bangi nnyo ne si bangi nnyo naye kwegamba. Njagala okwebaza abantu b'eruweero mwenna mwe bali kuteekawo kibuli kye mwataddewo n'okuteekawo demonstration gye mwataddewo newankubadde babakubyekubyemu amasasi babakuttekuttemu aba ne at least mugezezzaako okuteekawo ku information gye tufunye gye twakafunako abantu b'eruweero mwe bali nnyo okuba nti mwa demandings oba presidency bwammwe. Kyagulanyi Ssentamu yawangudde oba presidenti era ye presidenti ow'ekkumi ow'e Uganda nkiddamu. Kyagulanyi Ssentamu Robert owa NUP yawangudde obwa pulezidenti bwa Uganda we mutabadde kubanga obujulizi bonna bonna tubulina ne tugenda ku phase ndale y'okubiri. Gwoba wa obulya nga oyagala nnyo omukazi wo, oyagala nnyo akalimuko, otya simanyi bakuwulira eddoboozi, simanyi bakuwulira ekifaananyi, simanyi oyagala nnyo obuliri bwo, simanyi oyagala nnyo akalimuko. It is time for you go struggle jivemu odde wali kubanga struggle entufu yakoze eki yatandise. Fete tujja kupoa. We will not give up until we are free. Era ngenda kubalambuli okusoka dada ngenda kubabuli ya plan B chetegeza ngenda kubabuli ya biri mu plan B ngenda kubabuli ya nebi plan A ye B ye C ye D ye F ngenda kubabuli ya byokola kubatu abyogedde dabata badde o Uganda bobola banga sete Uganda tesicha ja plan ya tandise plan B ya tandise gwo badde ngoli Uganda badde osubira kanamba okuva e Bungereza wu akanamba tekagenda kubanga tekachajja message nature yache ngenda okwogerako chechaba sumba ngenda kuogera kuba doctor, ngenda kuogera kuba teacher, ngenda kuogera kuba kozi bengudo, abakola mu butale, abakola mu maduka, mwenna muli mu struggle. Gwoba obo uliant struggle tojisobola, simanyi bwavu bunnuma nnyo, osimanyi njagala ba customer, luli obadde obafuna. Boba uliant struggle tojisobola, sawa zinongo na katengo. Please ebya struggle byesonyiwe. Boba olaba nti ne mu kamera mu nyinto sawa kuteeka ekifaananyi njo, mosimanyi nti okunda, but gwe struggle gikole ki, jesonyiwe. E struggle omuntu atali rwede kujiwa musayi struggle jesonywe nchino chogera lwatu nze sekwenya kwenya bowa bowa uli anti otyo kufirwa ebibyo bitono tondo biwaka kola ko struggle jesonywe bowa uli anga mukazi wo mwagala nnyo olaba moroge na mu struggle mukazi wo jakusanga bamukutte kabina struggle jesonywe bowa uli anti pastor wo cha mwagala nnyo pastor wo badda ku besente struggle jesonywe twagala kusiga zaamu abantu dala bagala ensi yawe tuchimanyi dwatu Bobi Wine Ssentamu abantu be Uganda mamu akakoma huko interneti je mutabadde nga baba kuweka amawulire Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ya wangulu oba president oba ye president wa Uganda ne muwambi alinda Bobi Wine akubulire ekiddako nawe struggle jesonywe ekiddako mu mutima gwo okola ki okimanyi ekiddako kye tulimu ekya plan B okimanyi gwoba oba owulira nti olina akatengo ng'oyagala nnyo omwami wo struggle jesonywe bwoba bwoba uri anga kasende ko kakutuka kulumanya katono nyono roza ndi kasende ko okola kwegamba kekageno kulete mirembe Uganda lokuba oyina chibaita false comfort struggle jesonywe fetugende mu maso checho che tuliko tetujja kupowa pakanga abantu bonna bonna abasibe babatadde nga president bamutadde nga nabantu abaliwo abantu abawangu dakalumo butofu bwabo nga kibaddewo bwe kiba kyetaagisa okugenda ku kiddako era tukiriko olwedde gwoba oba owulira ng'otya nnyo mbu toyagala kwatula njagala tukkiriza oba tugaane omusajja tulina kumulumba head on
Oyo musajja yatandika n'abantu 27 oyo atusibye kakanyaga. Abantu 27 people. Abantu 27 ne ba coordinating ne ba overthrowing a government in number. This information is not manufactured. It is factual. It is fact. Boba oba uliango inakatingo. Nga wasigala mukola bokozi comment nkola comment na sima ina kuteka post sima nkola post struggle Jason nyuwe. Chovolba twaga mantibita wobyo kala twabigalawo ne tugulawo bitabo byebikolwa the books of lamentations wowe ba mama musi wowe ba musibye ebyo byonna byonna bitwabigalawo ba ne tugulawo bitabo byaki byabikolwa era ebitabo byetulimu byabikolwa buli muntu yenna ali mu struggle eno oyina struggle joyina okutandika okugendako nga struggle yaki nga struggle ya kubera nti MP ogo balonze go banulide kukadia NUP twalonze baweleza twalonze bakulembeze naye aba bakulembeze tubagamba temukiriza kugenda mu parliament ngo omuntu ayaba endorsing Robert Chagulanyi achali musibe kino tuchibagamba nokulonda okwo okusatu tukuboycottinga kubanga tekuli na makuru ngenda banyonyola lwaki njogera bintu byenjogera gobo bakiriza nti MP ba mulondede kwalali nyogane cha presidency obo mazoko justifying achi process hiyo na. Bobo kiliza, tuwalonze ba weleza. Abantu ba MP ba fengo JKB bine bidala. Ba MP ba fibali exceptional. They are people power MPs. Nga chitegeza achi, nti abantu ababa tumye. Ba mazoko gane vya avude mkuronda. Kubango kuronda tuwa kuangula fa outright. Chovola ba, dero Amerika evude yu negamba. Naye mwe temutegedde abantu abasinga lwaki Amerika eyogedde ekintu ekyo. Ebagambye twagala kufuna kye bayita audit. Nti abali mu byobuyinza Uganda batuwe embalirira y'akalulu ako. Tetegeezezza nti binaavaamu bali bajja kubituwa. Naye Amerika kyebadde tegeeza nti bw'osaba ky'otasobola kufuna ekitegeeza you demand for it more. Tuzze tubagamba omuntu yenna ali kuno ku gundi ng'ondaba. Tolowooza nti neighbor ajja kujja nti EU ejja kujja. UN ya jakuje kuyambi. Simanya Amerika, simanya Bungereza. No. Feke nyini fetu ino kukwata omubi. Kubango omubi tumumanyi. Nekuta nikanga batu temina munyumba wetu kube nduru. Okuruana gana na ina iba na atu ulida. Tewali muntu ye nagenda kuja kusavinga bana Uganda. Chovola bati Museveni ya atu manyira nyo. Ya gambi ya bantu milioni ya namu tano. Tebasobola kwe defendinga. Tebasobola kwe defendinga. Umeje chitigeze echo. Omuntu okuchikugamba nti abantu milioni ana mwezi mutano milioni ana mutano tebasobola kuvayo ku defendinga kano kaba kamanyiro tuyino okutandika okulwana n'omubbi nga tumulwanyisa ku front season na ku bantu betuweleza bana Uganda abali Uganda boba tochafuna sente kuva bulaya nga muganda wali bulaya nga abadde mu struggle nga tachakuwa sente nonyo omulimu gendo olwanirije presidenti waffe gendo olwanirije dembe lyo toddamu kukolimira muntu yenna kubanga omuntu atuletera embeera eyo muganda okuwanganguka gwoleege sene mbwakuweereza sene nga takyaziweereza era tugenda kukunga abantu b'e Bulaaya bonna tugenda kukunga tugenda nakola demonstration eya technology kubanga tukyasobola kukola ki kulabagana abamu mu nsi ezimu tetugenda kupondo wanze sijja kupowa teri muntu yantuma wabula kinategeera nti amaanyi g'abantu g'emaanyi gange buli muntu ali mu people power nti amaanyi g'abantu g'emaanyi go nga katandikira kugwe ng'omuntu olina ebintu by'osobola okukola mu plan B ng'ebisookera mu byo bisookera ku ssente zo z'olikola ki z'olina buli muntu yenna wano wetulaga omusajja kasatu vako wiki emu wiki bbiri wiki satu wallahi musajja ajja kuba agenze ekyo kimbabudde kiri factual ajja kuba atugenze omubbi ajja kuba atuvuddeko omutemu ajja kuba atuvuddeko mumumanyi ye Museveni tibahabulwa ajja kuba atuvuddeko wetumuta wiki emu wiki bbiri wiki satu Nengo kuva n'olunaku lw'otegedde information yenu. Choyina okusooka okukola kwe kulwanyi sensa woyo. Newe baba mukadde omwagala nnyo tubasaddaake. Newe baba abaana bo baagala nnyo tubasaddaake. Newe baba omukyala wo omwagala nnyo musaddaake. Mugambe gendo oyimirirewo, oyimirirewo ku mazima you demand your freedom. Essente z'abantu abali ku diaspora zikola nnyo. We are in this position because of what Museveni, because Museveni's policies. We are in position je tulimu olunaku olwaleero. Abasajja bano kye bamanyi tugenda kupondowa ne tuyina okweyongera ennyo amaanyi
tulina okuteeka weche buli ekyamaanyi tulina okudimandinga nga tudimandinga wabula si mu bigambo byokka ne mu bikolwa tweggyemu ebintu byekyekyo kyekyo simanyi tulinda bazungu abazungu si be bannannyini nsi yaffe fe bannannyini nsi that country is ours gw'oyinza okuba oli eyo gw'olowooza ab'ebulaaya bakola ki ab'ebulaaya bakola kinene nnyo eyensi okubeerawo okutambula be bakuwadde false comfort ogamba waayi bwe baana bamankubira emigga ebweru kandi ne muganda wange akuwa olwabiri muganda otagenda kuddamu kuwa lwabiri tagenda kuddamu kuwa lwasatu bajja kugoba mu nnyumba obulwa ekyokulya naye ng'ekikuleetedde embeera eyo ku bantu olina abantu b'olinda tetujja kupondowa we will not give up until our last drop of our blood tetujja kupowa tetujja kupowa tetujja kupowa n'omuntu yennyini nga badde wagira NRM ng'afiiriddwa mu mugambo omuntu ogenda omuziike teri muntu yenna agenda kujja kuyamba gwe mu nnyumba yo nga tosoose kulwanyisa mu muntu mwali mu nnyumba yo nga teri muntu agenda kujja kuyamba ng'omubbi tosoose kulwana naye mu nnyumba bw'akutema bw'okuba enduulu bw'werwanako gwagamba ba doctor tubakubiriza ba doctor muri part of this struggle ba doctor bajanja babantu newe muba mulesewa abantu ne bafa okumala ennaku bili kijja causing impact abasomesa tools muzisulewo tandika struggle tandikire kugwengo oli musomesa osulewe ebikozesebwa ogamenti no kino kiri too much tulina okuba ne kibayita enkyukakyuka eyo gye bayita demonstration yesooka buli muntu yenna ebikozesebwa obiteeka wansi but doctor abatamanyi revolution yali Egypt revolution ya Egypt yatandika nga si yamasasi wabula yabikolwa but doctor baasuulawo ebikola ezo kanisa twazitegedde zonna za bulimba bapasita bonna abasinga abalimu ba bulimba bonna abasinga bapasita basingamu ba bulimba ekkanisa gy'obadde osabiramu abantu b'omu kkanisa mubaboole omuntu ne waba muganda wonga awagira gavumenti etta abantu mubole mugambe muganda aba abantu bajja kuwera wayo kye bayita butterfly effect ebiwejjolo byolaba nti biwewuka nnyo naye ebiwejjolo ebyo byebiditamininga entambula y'empewo ezo bazita effect in the long run effects bajja zikola ki bajja zifiiringa bino ebintu president Kyagulanyi yebibagamba nti byaddala byaddala Bobi Wine talina kyagenda kukola kipya kyatakolangako talina kintu kyagenda kugamba kipya kyotamanyi oyagala jja kugamba ekimbu yakugambye ekyokulonda baakuganyi bamutaddeko omuntu mugwemundu mbw asayininga yaganyi kati gwe oyagala akugamba ekyo baakukolera eki oyagala jja kugamba embu ki mbu pulani bi egenda kubeera ki gwe togimanyi pulani bi wagenda okuba akaluukano ng'omanyi nti akaluukano abasajja twabakubye akalumu akitegedde niwe tubasaba audit yokka ya Central Region ya Buganda. Audit ye emala okuyisawo president emala okulayiza president waffe. Yokka ne tubasaba embalirira ya kalulu eya Central Region. Bakugambye nti obululu 13 polling station ezisuka mu 13 mu Buganda te obululu bazi tebabo bazi. Tugamba abantu bonna abayiseewo mwe ba MP abayiseewo ku kadi ya NUP. Mwajja mu struggle nga muzze kulwanirira abantu. Abamu ku mwe twakitegedde mulimu kugula ngoye simanyiza agenda kulayira. Naye tubagamba amazima ga Katonda ffe twabataddeyo. Ffe tugenda obatimbululayo. You have to protest this vote. Kyovola wano nebaliza Malende. Malende yagambye tagenda kusavinga under this government nga MP. Yajja kukolerera abantu. Omukazi ono tubadde tumulaba ne kubikolwa. Ye muntu abakulembeze Sewanyana. Oliwe waffe Makindye West. Sewanyana taba kubeera NUP. Twagala okunga abavubuka abemakindye mugende mu demanding temusobola kugenda kulayira ng'omuntu ayaba endorsing ali mu kkomera tujja bateekako ekibuli paka last tetujja kupo tujja bateekako ekibuli lazima ffe twabatumi we mubanga mukkiriza nti mwafuuse ba MP ng'oli bamugamba teyafuuse president then mujustifyinga kiri kyakoleddwa abantu bonna abali e Bulaaya ba doctors tubagamba wemba mwagala struggle eno ebikozesebwa kubanga eno ekisanja eki oyo omusajja kasita tumuleka n'atuva mu ngalo weekends abantu bonna abakola bipost ebyekisiru simanyi celebrity yekubyekubye ebisambi waliwo celebrity obuzze bwekubyekubye ebisambi simanyi bwekubyekubye ebisambi abantu bali mu struggle mu kutulaga bisambi mu blocking
abantu bonna abayimbi mwenna mwenna nga muwogera kanywa musayi mu diaspora tugenda bateka kechibuli temujja kujja kutusirwa lya kumubere wa Museveni mugere mola imbire Museveni abawe sente. Ba celebrity bonna bobanga obadde oyimba nga tobadde kuludda lw'abantu wano wetuli eranda nditojja kulinnyawo. Wallahi ya Mungu tujja genda mu bivuru byammwe byonna tubi disrupting ku lw'abantu. Tujja genda we will disrupt all your bivuru. That is a fact. Atakulekera tomulekera. This is not a joke. We have to fight for our freedom. Guno simuzanyo. Bino byaddala. Byaddala. Tebikyaliko muzanyo. Aba ba celebrity bon omuntu ne bwakola bukozi post nga post yeyo ya kutyobola dembe ly'abantu a promoting abajja we dembe ly'abantu ali mukutta abantu mu blocking tuba blocking is no effect zijja kubera abantu zijja kubera felt wolo kye bayita domino effect bwe tukola ebintu bino ebimu bijja kwene revolution ya Egypt olunaku olwaleero Tunisia ezemu ne yegugunga today. There has been a revolution in Tunisia zemu. Abantu balondo omukulembeze omulala nebyo gwe balonze. Abavubuka ne bagamba takola byakola. Abantu baavuddeyo ne bagamba kyo ne kiri kyo twalonda kino. Twetuliza kugamba twagenda mu dduka okugola gold. Ali batuwa gold ali fake ne tubeerawo. Omukazi ya leading a revolution. A mere woman in Sudan. Mukazi ya leading a revolution. Ne overthrowing a Bashir. Bashir gwali omumanyi. Bashir wali omumanyi. A mere woman led the revolution. Bine bintu byadda ne waba wa luganda lwo ne waba mukazi wonga ali mu nyumba nga wagira bakanywa musayi mucha mugobe mugaye gato twalere ebinyo byo genda ofuno wa NRM ne waba bawo. Bine bintu byadda is about good and evil. It is not a matter of joke anymore. Abayimbi bonnango obadde owagira bakanywa musayi temujja kuddamu kujja kuyimbira Europe. Musigale Uganda muyimbire Museveni. Tujja ku disrupting concerts za mwezona. Tujja zitekake kibuli. Zona tujja disrupt. Omuntu yenna atayimiriddewo okulwana ku lw'abantu. Musigale muyimbire Museveni. Abantu abali e Uganda temuddamu kugenda mu bivuru by'abantu. Kuno kubaita plan B. Nti ebintu bino okuba nti biri fail to bya ddala. Kubanga abantu ababa supporting abantu ba wansi abantu abazisa abana babwe bine ebintu byaddala twavudde mu kusaga tete tugenda kupondo watuli tuli balala nnyo paka nga result entufu irwangiriddwa. Bana Uganda mwenna todawo n'ogamba nti omuzungu yabeera wali muntu alina power. Omuzungu a protecting akibaita interest ze ebigendererwa bye. Saawa zino omuzungu bwakuba torch akimanyi. Togamba nti abazungu tebakimanyi nti abantu baafa. Abantu basukka 10 munaku z'omwezi 18. Kyogamba tebamanyi nti akalulu baakabbye. Naye ba abazungu enkola yaabwe eri. Abazungu tubabaddemu abazungu balimbalimba abo b'olaba. Omuzungu tabeera watafunira. Sawa zina abazungu mbabuli tate babalimba. Abazungu bajja kujja kutukwatirako nga balaba power shifting bajje babagambo why tugenda bakwatirako ne tuline ebyaffe munabikuuma. Omuzungu bwati bwakola nze mbeera naye mbeera mu nsi ya muzungu nkubuulira. Omuzungu alimbalimba abazungu abo b'olaba balimba era tobeerawo n'ogamba mba abazungu wakye bajjana batuyamba ebyo byonna rubbish. Gwe kennyini olina by'olina okusooka. Abazungu nkubuulira balimba. Omuzungu tasitikinga na muntu munafu nkubuulira kubanga yamanyi ono kasooka embulokinga zino embizzi genda obigambe ennyoko kambulokinga zino embizzi. Omuzungu yamanyi abeera wali maanyi saawa zino before the eyes is abazungu tugamba tibajiba tuyambe bala ba muntu alina amanyi. But once the power starts to shift ngate tuli ba amanyi bajja ku shifting where the power is going. It will not take them even 10-5 minutes. Chidinge Benghazi abana batandika olutalo Benghazi olutalo bwe lutandika abazungu ne bavaayo mbolo bazze kwatirako
Nengo rede ba nansi ba mazo kola chi. Okwe kwa atida mu. Nga ba nansi ba mazo kwe kwa atida mu. Na yebo etuna dao mbo morinda abazungu nzengu gambi mbena na abazungu. Abazungu balimba. Abazungu babe ba protecting interest. Nenga tosobola na yoku mune nya. Lwaja jaku yambe na yae inebi zibu bi. Na yebo anaraba nga feba nansi. Nkugambe tulino obuntu obutono bwetugenda okukola nga bugenda kuleta kyabaita effect obuntu obutono abayimbi tuba inako control kubanga sente ziva mu nsa woyo baina influence ya manyo chovola ba mu campaigns bakozeseddwa nnyo mulina ba bloggers be mumanyi blogo yo bwafirwa ngo omuntu kubanga ba bloggers nafe tuli ba influencers bo omuntu oyo bwafirwa mu mugambe abantu batandika kuchifiringa nti okubera wa NRM ngo wagira obutemu. You are a criminal. Abantu baku disown is tebacha you discussed them. Aba yimbi tu bagamba. Omuntu yenna atawagide. Awagide chita abantu mu Uganda. Mu diaspora tujja kukubaka ekibuli. Tujja kulinyanga basi state to state, country to country. We disrupt ngegundi za conservatism. Abantu babala babantu ba wansi abantu ba diaspora struggle tukwata ko nnyo manyi lwachi obusente obaffe obutono bwe tukola bwe buyimirizawo abantu banji bwe buyimirizawo economy but what is the point okuyimirizawo gwalaba ekibi ekigenda maso ngoli ku ground nga there is something you can do omuntu wa NRM munafirwa mbono ogenda n'oziika mugambe geno omuntu omuzike geno omwelire oina Facebook abantu abanuma abali NRM omuntu nabayo gele chikamo NRM oye block chibuli. Nebo wa asoma na ye. Bine bintu bya kwebe dina musibi ya muzanyu. Aba ntuba manye. Ntokuwa gira enare mumusangu. Aba ntuba mubabole. Echo mchi inako control. Control na joli nako ojina ya sentezo. Mama wenjale mulume chitao. Omugambe genda webe edemu. Genda webe edemu. Genda webe edemu. E bine bintu bya dala. Bine bintu bya dala. Bine bintu bya dala nebo aba musajja tulina okukifuula ekintu kya NRM tekivundu olwedde nga kivundu tukibole buli wamu wekiri ne kala tugitamya abantu ne tetuyinza gitamya abantu olw'okuba ku fulaga yaffe kweri buli kintu ezo ze pulani b gibaita pulani b tulina okugijja mu bigambo ne tuteeka mu bikolwa abantu abali mu diaspora mbakunga kubanga ebizibu bye muyitamu byembeera mu mbimanyi akasente kamwe tusibe tapu ya sente. Abantu wana batu wako TV za basimaiba celebrity. Nye kuba kubo busambi. Nye kuba kubo busambi. Abantu wani mkufotu waka busambi sambi. Mbusimanya ya mbaka ono. How are you all doing? Block. Bano musimanya is the internet back ono. Atate kubo busambi sambi. Abantu wani mkufa. Abantu wafiri guwe bintu. Abantu wani mkuzika abantu wabo. Otuweka busambi sambi. What are you telling us? Bichibi otugamba. Feke nyini fetu ino kwenu nula. Teba kulimba. Teba chikulimba. Nti omuzungu agenda kuja. Nze nkubuli mbeda mu bazungu wa bazungu balimba. Omuzungu takola chintu. Chintu cho omuzungu chona. It is down to numbers. Chiri down to numbers. Mbabuli ya mumba beira mu. Aba mkubotu batukiride. Nino wena tukiride. Ngachari wangenze ni mu youth brigade wanu. Mwene nsi mwembeera. Ndi mu youth brigade. Bamanyi ndi memba. Ori ya ngambi ya chintu. Chimi ya ngambi. My friend. You know how it works. You know how these people work. They always stick where the power is. Ndi mu youth brigade. Eyo bufuzi mwensi mwembeera. Youth brigade. Na ye ori ya tukulembeera mu youth brigade. Ya gambi when people turn up. We shall turn up. We know. Obuzungu mbabera mu mbamanyi nkola nabo. Omuzungu ekintu kiri down to number. Ajja kuyamba akuyambe kochi gwe. Akuyambe kochi. Oli mu nyumba omubbi akubba omubbi omumanyi. Oina nebyosobola okukola otuddawo mbu nindo omuzungu. Abazungu tebagomanyi ensebe zibuzirina. Nabo bayina ebizibu ebyabwe. Mbo Amerika jetu ya Amerika unakuruwa lene. Elimu kutereza reputation ya yo. Trump. Kwa kama basically.
Mgundi Museveni yafuse nga bolaba Trump wa Africa. Yaze na trashing abagundi. Yen ye achimanya bazungu akolaganye nebe banga dene Museveni abamanyi. Boba bere na muntu alina power. Era power betani ko shifting abwet. Nga nabo ba shifting. Bobo li muntu anatamboza interests zabo. Kubatambula talina wakuyita. Talina. Abazungu bakwewunyisa. Nti gwe mulwanyisa nga bategedde nti alina power. Bobo abatamanyi mumulwanyisa. Basigala nga bamuwe byokulwanyisa. Omusajja yabasiba ekintu ku maaso n'abagamba mbu ali mu kulwanyisa simanya Al-Qaeda, ali mu mulwanyisa simanya Sudan, ali mu mulwanyisa simanya Somalia. Ne bamupokera ebyokulwanyisa, bamupokera ne bamupokera. Kati musajja batu ye alowooza nti baba bamupokera. Ebyokulwanyisa ebimu tagimanyi nti birimu ne software basobola bidisa ebolinga. Naye kasita batandika okulaba nga power etandise okushiftinga bw'eti. Bajja kushiftinga goalpost zaabwe. Nkubuulira mbeera n'abazungu ffe kennyini bannayuganda protest esooka. Nakugambye mu kutandika kwa video kuno. Bwoba oyagala nnyo mukazi wo, bwoba otya okufa, gwe genda vya struggle byesonyiwe. Sigala mukulaba video oli emberenge, bakuteka abaana bo ne mukazi wo. Gwe beera awo. Pako malaika mauti wena ekimu omwoyo gwe gukole ki egutwala. Nnyini mufu yakwata wawunya. Nannyini mufu. Bwoba badde osuubira nti omuzungu ateka amajegi ku ttaka lye Uganda bajje bafe. Kuddiru ki? Gumanyo muzungu ba treasury ngo bulamu bw'abantu be. Olaba treasury nga bulamu bwa muntu kadugala gwajja ne bakuwa obutuuze. Omanyi nga agenda kufunira wa. Agenda kufunira wa. Agenda kufunira wa. Abazungu balimba. Abazungu tebakulimba. N'ogamba nti nalaba Bobi Wine abazungu. No. Baby into your baba badiba dira bakube badiru. Kasitaba tanko kustadinga dynamics weba tinti power tanso kushifting okuva wano okudda wali. They will shift according to the terms and conditions ne grounding away shifting. Baba shifting na ground. Chovola nti Museveni asobola okuva wano amanyira abanna Uganda. Chovola nti Museveni asobola okuva wano. Na yenku gambia, echiso kena dala, echoku wanyise chikuru, bachitansa woyo. Abantu mwenabali yeburaye, mbasara, bobango bademu struggle, ngorimu true struggle, eyadala. Abantu wetu wa sente, abantu wa fini wabaya voting ze Bobi Wine, mume sente, agenda abanja akaluruke, jiyakatade. Nebwaba mwana wonga yekuwa. Mume sente. This effect is going to be felt over time. Abantu bano wanatuke chisena katibama iti walisubi. Umuntu watute kutivya gami. Mami aja kuweleza wevu. I will not get involved in demanding for my vote. Mama wanga alira andani. Amazee banga weleti. Aja kuweleza wevu. Mama wanga alira andani. Feke nyini. Negu wabada inechilo uze chilo uza. Mbo eno struggle ya kumye. Eno struggle ya katandika butandisi. Bobi ya bagamba. Nti evita botubi gado tugude vita. Yachimanya. Nti akalubu tugenda kuwa akalubu kanji. Bajia kukaba. Gwe Bobi waini omulinda agenda kugambachi. Ba emu pibo nabe balonze tuwa gamba. Kasta mugenda ne mula hira chitegeza mwakiriza. Chitegeza mubademo tunaziri milioni abiri mumuenda. Sewanyana. Machi ndia west sewanyana. Mr. Update. Kastamu kiriza. Chitegeza nibiri ebyavudde vude. Yaba saji bebageza kwa kutuba. Nabu mwabi kiriza. Kastamu kiriza wa emu pibe baro unze. Chitegeza nibiri ebyavudde vude. Omanyi bine mitubita kisa kuteka magezi gabuli jo. Kuteka mama gezi. Uruwoze. Uruwoze. Teri muntu ayinza kujja mu nyumba yongo badogo na nomu bingo. Sito mubi wakuba wakusamba samba. Adbe kumkazi wa murepinga. Nukwa nimi nimeti. Otewai. Osanga neiba na ule na jana nyamba ngozinze mikono. Omubi alimu kurepinga mukazi wo. Amazo kutomana wo. Afumbile chai mu nyumba. Teweru wana kumbolinda neiba wo. Ejo chisoboka. Ejo chisoboka. Nime mala kuulile ringo uruwana kana nabandu. Baba, umubi wa kuba wa kutema atema wa ujira wa ukwenu.
Omuntu ayakwendosi ngofuke MP mukwate ya wangu dakalunda ateka tubagenda kulaiza olobogenda kusavingani mweberere muchilinga nokulondo kokulu okusatu. Why are we going to another process which is fraud? Ndutugenda kulonda mayor kulu okusatu mayor ina effect ki olidi twabadde mukulondo okwechibbi twakulabyeko kwa bubbi ate twendosinge okulondo okulala okwechibbi tweberere mu bidi bitu byakwerowoleza. Mbati tukene tulonde. Ngatea tulese mubi. Tulese muyayi. Nabila. Oye Nabila inabi ya geno korea. Tubede honest. Nabila ina influence. Inabi ya geno korea bandu. Tubede tumanyibi ya badakora. Let us be honest. Tule mira ukweli mba. Tule kira ukweli mba. Let us be honest. Oliba amulu na mazemi yaka. Ejisuke kumi mu parliament. Muyayi. Nekutoji kuata kote ya labika. Mbale tumuendosi agene mkulondo kwa ba meya. Tuliba siru. Mbutuline tugene mkoti. Koti tukole yocha. Niasa sula ba mkoti. Batu bino ujuri tubuline tugene mkoti. Gatukoti tugene kola yocha. Batu bie. Mboyo tugene mkoti tugene kola yocha. Ulo wagamati koti. Bazi siye paka mungu wakusatu. Koti ojisubile gena kugambachi. Mba M7 ya kubie, kote chuyo ya chogera dada. Nti okulonda kwa abademu na yete kusa zisibuamu. Kwa abademu okulonda, abade tipa following, abichibade chikina masu. Echo kote ya chogera dada. Yes, tuwate gede ya bie. Na hevi ya bete visa zisamu kuronda. Kati kote mbo gendeo kole yoche. Tukole yoche. Ani alonde kote, ani alonda balamuzi. Basa vingani. Mbuza. Basa vingani. Chiringa kuna kulaba unakuruwa lero. Ngomuntu wa NUP. Tanaba na kugeza ako kugenda kulaba mukama wa ya mwendo singa. Tanachi yako zeo. Anonya suti ya kuambala kusoya ringini. Kubanga tunde milioni ya bili mwenda. Biba nabatu wa deba zeba buzaba. Ntwe banga liyo na. Ajena baga batulifu na. Nenga inonya mchiche. Ba emu pibo nabe balunze abako kadia. Okujako Matthias Mpuuga. Ye muntu atadewe chibuli. Ba Joel Ssenyonyi. Biba atadewe chibuli. Ne emu pito naba kulabika kuba awla nisobonye. Tunaba kulabika. You've not even attempted. Nebo kuatabuli emu pigo balunze no kuataba ntu wa makumi ana. Nemuja peacefully. You have not even tried. Mumala mwa amanyo. Ulede mtu mazime mwa amanyo. Tuwalitula viekanga makoti ke Uganda. Black Mamba ya rumba high court in Uganda. Ne baba judge emigo. Neba menya nengaru. Bagena kukulachi. Tuvemu bintu yu kweri imba. Feke njini fetu ino kwenu. Tugende tu demand inge. Abantu abali mu diaspora olutalo mulu mulumanyi lwansawo zaffe. Okujja kongo badde otulimba toli mu struggle. Struggle jesonyiwe, dayo ku shift zo, zimba nyumba zo,
Go struggle inak omukazo wakabi na kanene anti munesi agenda ko de Uganda okusasanya ku mazizi munnange nagenda de Uganda okuzina go struggle Jesu nywe to weyimba go sigala olinde mukazi wonu dayo mu 7 oyingira but doctors bwe bwange in struggle bakwata ko kubanga to in struggle ya bantu bonna you can put down the instruments of work ne mugamba enakwez ezaba doctor ngate bakoze ezi zimala system weyo okutegera nti abantu kati banyivu enaku satu ezaba doctor kubanga mufiramu abawagira nabade tabawagira naba bo nyinyi nyinyi ba MPs ba bantu babo bafiramu lubategene bamanya kati abantu bali serious lubategera nti abantu bali serious lubategera nti abantu bali ki bali serious but doctors tuba gamba enaku satu nkugambe revolution ye Egypt but doctor bateka we bikozesebwa ensi yonna ne dobonka nanga le mwogentu wala doctor nga ne bano benjini njini abakuba abantu emiggo ne bato tebali bantu bajanja babantu abasomesa kubanga eno struggle ya abantu bonna eno struggle si ya chagulanyi alinda chagulanyi please gwe kwata bukwasika radio ko ofune obasimu yo ode kubibye ebirala eno struggle Jesu nyuwe fetu jitambuzi nitu damu kutulimba abasomesa ababadde basomesa bamunu muteke wansi instruments of change kubanga chagulanya abadalu wanirira mu aba police kintu chechimu owa police abadde ino omwana wenga agenda mutu ala mutekeke chupa bwatu kayonga ba doctor be kalaka asiza newe baba te ngate bagenze bugenze ku mulimu okubale naku satu ngate bali nabo baba kungani de chimala system okujitegeza nti abantu nno kati bali serious gwabadde aweleza milioni ya Kampala obanga tubadde tuchaji weleza nomala emyezi 12 omwana emyezi mukaga obadde aweleza milioni bata niko kuchifiringa enyumba basabagobamu abana kusomera baba tibachasoma bine bitu sibi akwelimba we have to implement ebintu bine bimu tulina okubiba gamba bibimanyi nengo olwedde mubimanyi ne kubajjukiza abayimbi bonna badde tebawagira sime banza nyamizanyo bonna abantu bajja kutandika okufeelinga impact zino nkugambe wali kibaita butterfly effect ndi ekiwojjolo ekyo kirabanga ekyokuzanya nekye kiditamining empewo nti effects zaakyo bazifeelinga so even so many miles away nengo kirabanga ekyokuzanya kifulapinga wings zaakyo ezo zoolaba entonotono ekibuuzo naye eventually balina kibaita effect long term effect egenda kubeera ki bwe bibeera ebiwojjolo nga bingi nga biditamininga webuli empewo e direction yempe obwetambula kati tulina kubeera nga biwojjolo nti nawe mu nsawo yo gwe omuntu ng'obadde mu struggle ng'onaku olwaliwo ogenze wa pasta bujingo ogenze mu bapasta mbo bagende basabe ne bw'onoosaba prayer without action please totawaana gwegenda ne bw'ontuulamu muzikiti n'ogufulamu n'ogwebakamu n'ogufulamu n'ogwebakamu ojja kufuluma ebweru nga result yemu okujjaku ng'ogenze n'okola okujja ko ngogenze nokola okujja ko ngogenze nokola ki okujja ko ngogenze nokola tuleko okwelimba tulimo okwelimba waluwo bye tusobola nga biliko control yaffe oyina control osobola otagenda mu kanisa bwe mubeeranga mubadde abantu 10 nga mugenda mu kanisa mwetoddeko kanisa etali kugamba abantu tebakyajja kubabba mu kanisa nebawera bibiri nebawera bisatu kubanga era ne kanisa okuwera omuyagamba munyinti owaye nafunye yo pastor no pastor ayogera bananga kuba mawaidho nowuliranga mawaidho gakuyingidde nova kwoyo nova wo omuntu omulala kugamba nti owaye ngenze wa doctor tiyakoze no wange ne doctor tiyakoze no wali doctor tiyakoze no doctor tesechiriwo ogenda okuwe nti ba doctor bayikala kasiza ba doctor bayingidde mu struggle ba doctor baingide mu struggle nti wayi muganda wangalie ndani au unalia mpaka namba tekachajja nebwe mukubire simu ngamba wayi genda webereremu nango wangu wa America watu bwe yangambi echo tugenda kuchiremera ku ngenda kubanga manyeri zibu yaffe fetu inza struggle jiva akababere bulaya kubanga nsobola okulya abana basoma nyambala nembera nga nsobola okutravelinga mu nsi yonna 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 ne Uganda nga nsobola okujingira ne nga byakiyayi ne nga lwaki njingira nga neekwika what for what reason
nga nsobola okukola ebintu byonna ne ntuuka ne nfiira ne wano ne banziika mu ttaka ne mba nti naggwerayo naye waliwo kye bayita ensi yaffe mwana ate buntu yenna bw'omala okulaba ku kirungi kyangu nnyo okulaba ekikyamu tulabye ku birungi tulabye omuntu bw'alina okuyisibwa ng'omuntu gw'oyinza okuba n'ogamba tebatu ba diaspora kiki ekibatta abantu ba diaspora lwaki ekintu kino bakyenyigiddemu lwaki kubanga ebizibu byammwe tubyetisse kubanga ebizibu byammwe mubitutise ffe tuteekamu ssente ffe buli kimu ffe tukikola abaana baffe ne balimu okukola koosi ennungi lwaki because policies eziriwo ne tusobola okuba neglecting ate nga kigenda kubeerawo omuntu nga talina ssubi ajja kukola ekintu kyonna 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 ekiriwo nze nazaala omwana wange asooka kasinaade pampa ne nnyingira mu dduuka ly'omukazi yali atunda pampa ne mugaa njagala pampa ezi naŋŋamba ne mugaa zimpa nenfubutuka n'ekibira kya pampa nagamba omukazi njagala ekibira kya pampa ekyo kiri waggulwa nga siina pampa nazimpa nenfubutuka lwe natuuka eno nafuna sene nenze ne mugamba nnyabo nali nzadde omwana nga siina pampa ssente zo ziizo faba diaspora nkugambye tusobola okubeerawo nze mu nsi mwembeera abaana bange basobola okusoma basobola okunziikamu ettaka tusobola kugaana nsobola okwambala kyenjagala nsobola okulya kyenjagala nsobola okubeerawo ebintu byeuganda n'ebivaako naye sisobola lwaki ndabye ekirungi omuntu ali decent alivinga atya gavumenti ki kyeyina okukolera abantu nti olunaku olwaliro natuuse mu stage y'okuba nti ngulira abantu amakeesi coffin ze bagenda obaziikamu nti manyi nti keesi ya fuuti musanvu egula ssente efuuti tano egula ssente bweziti nkugambye nti embeera bwekunyiga ekuwa okuyiiya tuveemu ebintu byekyejo tova nti Museveni atumanyira tuveemu ebintu byekyejo Museveni tovola nkugambye nazaala omwana nga sirina pampa nga sirina ssente maama wali mu ddwaliro nengenda ngamba omukazi mu ddwaliro ne mugaa njagala pampa ezo bwezi nakutama najeyo pampa nazimpa nenziruka nazeebweru nentuukayo ne wabitawo ebbanga nendeeta sente mugamba nnyabo nali nzadde omwana nga sirina pampa ssente ziizo ne bwe tunatandika nga twogera n'abantu kumi babantu bataano tujja nze sijja kupowa naye ngaekisookera nti bwobanga oli uganda waliwo famire yange ngowagira NRM nze nsangula mu ssimu yo oluwaddembe toddamu kunkubira sijja kukubira bwobanga owagira NRM tongoberera I don't need followers nti owagira NRM atomfollowing atumanyinja kumuvaako omusajja this is between what is right and what is wrong si bintu byakwerimba nti owali tubadde wano tulinda bazungu bajje abazungu gwebamanyi omuntu w'omuzungu omu bw'ati okumusitula omusirikale w'omuzungu omu bw'ati omuzungu akola ebintu byakigendererwa kasita power tutandika ogishiftinga tuti baakitukoledde dda Facebook baazikiza abantu ababadde bajja kuno ba spreading ebintu by'ekisiru ekyo baakikoledde kikulaga ki abazungu oledde bali ku side yaffe kubanga baasensinga amaanyi baagalaba algorithm zaatandika okupimaapima bali babagalidde mu Twitter babagalidde ku Facebook oyagala bakukolere ki omuzungu yakikoledde dda tutekewo essimu abantu bateeseeko mu dakiika abiri abantu bateese jangu otuwe ebirowoozo mu dakiika bbiri tutekewo essimu essimu eri +44 78 48 24 23 51 bino bya ddala gw'oba obanga okyagala kubeera mu Museveni omwenjoyinge nkusaasidde mukama wange akanuka tegenda w'essimu abalina essimu mugiwandiike nja gipiini nga yiyina eppisimu yiiya essimu +44 78 48 24 23 51 yeeyo essimu ey'okukubako tuve mu bintu by'okwerimba this is the time for actions ba emu people nabe balonze okulonda okwokula okusatu tekukola makulu
tekukola makuru olodi tubale mu process yechi ya yesingo bukuru esingo bukuru omuntu naluzinga ba minister be mwana jana abana bagamata mjebasinza kalu nabagamata okuva ku bantu abalonda mu 2016 paka kati abantu abayongedeko jabadde mitwale 3 emitwale 3 jeje yongeddeko ku balonze gwe nokkiriza ebyo nokkiriza ebyo byechi yayi alo Wanji mkwano. Wewa lukuwele za chari iwa. Kari sewa. Hey, zensinzi dewa no South Africa. Sijia kuogira manyaga ange for security reasons. Genda maso. Tewayo security. Tewayo ya agenda kuno nye nebo kuogira. Nsonga jwewe kote kutu funyizi na jaga de. Abatuwe wafumuna ya ubari mwa Aubari mwao kubanga no mwana uya afute mwana muto na jana atuwe imirida kwa atyo. Na iwa omu bili neto waswa ya dokufayo mtu agama antipana ichimara chimara. Base gili nyabu nobe datuwa laba kula ifuwali mkusanyu kakusanyu. Sikuwe wana uwe wani. Katichima chiteke zoro pari ya metibagena kuwele za yani. Webali nyo. Chagula nyo baya. Webali nyo. Obo chiteke ya. Abantu wafe. Kwa sokola ya dokufayo ya dokuwe kukunga abantu kukumi. I was thinking about the same thing. Life etamze msigenda kudamu era nyinabe negendereza babiri ku Facebook yanga ba family sigenda abantu bonna newa banga abadde wa family ngati abadde ali ku side ya nchuka aino kugenda demanding akalulu toddamu kuweleza sente yoyo na sigenda kudamu bana abantu bafobalaba batuzabuza mabega atenge chinto chandiba chanje chandiba wito kola checha lero kwalero bande bafunye chance abantu babande so united mukana akalulu mwana naye atira bate plan B bane byukola basegera nyo bufi nyi dagala twagala afe ya sure abantu bakombe webale nyo sibo webale dala katuwe naba labatese bananga banku bila direct mukuba ku WhatsApp Temuku ba direct ku WhatsApp simu ya WhatsApp eliya wansi eyokuba ko ninga gama zimagali nti feke nyini ba abantu MP wabanga ali kuno ali mukunonya suti nga aya mwendo singa ali magere twogera amazima oyo MP abaya jakola chi alo wanji mukwano alo sir wanji nyabo alo kumsiza sebo kale mama Bana ite mungu bila direct. Walua ngami mpo, you need plan B. Plan B yorote tujirimu, atakati plan B ndalo ya gali eruwa. Erode jitu ogeda ku. Kato ya gali eruwa ndala. Halo. Halo, sebo, jebaliko. Wanji mkwano, kari nyabu, nao jebaliko. Wabali kutesa kata. Kari mama, nao wabali tuku bila. Bana ewe, omulino teka, muteka, mawa, taba ade boyko, tichoyo gila chitu. Omulio wallahi choko ze mindset. Bandi chepata saa kola. Chiruwa mama. Halo? Echo choko lo kubela ngo obela kuprogramu. Kulaba kulelo wali wabela wa Patricia. Elo encheno obela kupejio. Elo katinkula connections. Abantu totu date nga toina wafunira. Wallahi omuli mkwebali. Andi kakafe tuwa ingina mchinduji nga tatunu nya office. Tatunu nya sente. No. Tuwa chigina mudu wa kuagala. With belief. Yes, nze sina office. Wanda bekunga nesimbe kuba MP. Nenda sebo. Ndoba njagala bwa ambassador nti mtichagula nyi bwanafu kwa mbwa ambassador no. Ninange numizibwa. Tugendo kola. Kusala kubuyambi. Nyabo, webale nyu nyabo katufune nuna atubulire. Alo mukwano. Kwa ya msisa mnubio tuweleza. Kakati nze nchari kuprogram ya plan B. Jwayo gete keye kulo. Nyabo. Action ya plan B. Kunji nyanya neze na wenti fabani mu diaspora. Fena tukutu kukatala ana bafi. Kati nkubido wano mu UK. Kukatala ana bafi. Tugende ku prime minister. Obala mba ina kubanga embassy ya fenda batekola makuru.
tugende ffe ku namba 10 n'abaana baffe tutuulaawo n'abantu we bademonstratingako. Ekyo mukwano tojja kusobola kukikola mu budde buno olw'embeera y'ensimu eri ne tugenda kukola demonstration eya tugenda kukola demonstration tugenda kuanduliza mukwano Antuuliza mukwano olw'embeera y'ensi gye tulimu omanyi tetwagala kuwulira bantu bye baagala kuwulira tugenda kukola zoom demonstration eya online demonstration whereby tujja kuinviting abantu bonna abaana baagala okuparticipatinga bantu tutuule nga vaffe era tugenda kusalawo ne committee eya NUP tugenda kugiyiwa eya UK tugenda kugiyiwa yonna kubanga twagala actions twagala bikolwa Kale mukwano, webali nyonya webali dada. Ejo tekijja kusoboka, mwanga luitwa akikola. N'olw'embeera y'ensi gye tulimu, ebiseera bye tulimu bizibu. Halo? Waji mukwano? Webali kutuweereza sebo. Kale mama, nawe webali kubanga otukubidde. Ale, namwe mwebali kuyiwawo omubiri. Ati, nze amannya gange nze Dorothy, sinzi ndi wano Kenya. Naye nze kyennyinza okugamba bannayuganda naffe tetulina gundi solida singa abantu olunaku olwaleero nti intaneeti tugifunye bakitegedde nti omukulembeze ali mu nnyumba talina nakyakulya ne mu nnimiro gye yeerimiramu emmere takkirizibwa kugenda nno nayo mmere babadde batambula mu ddembe mpola kuba interneti kweri kyekyo kyetubadde tulinda nti era ekyo kyetubadde tugamba ba MP MP bano be balonza bannupa abapya nti newe bakwata bukwasi MP najjomu n'akwata esuwaani y'emmere n'agamba bannange nzize mu ddembe njagala kuwa bwe musajja mmere nkutaye ttoke yino weti bane teri muntu agaanibwa kulya mmere naye tetunaba kubalabako tubalaba kugamba nti njagala kuteekawo petitioni simanyi yakujjawo president you don't even have the numbers how are you going to petition that okuteka okusakinga smile the president okwimpeachinga president you don't even have the numbers twalonze ba comedian and kachecho chetagisa kubanga omuntu nebwo janga ofisa basobola kwatemene ne bajitwala walaba kubyakano Dr. Kiza Besigye bamugana ngo okulaba abantu naye nga bakugamba birete obukitegera ne batambula mu ddembe ne balaga solidanti bali wamu ne president waffe kuba baba bakikiriza nti yalondebwa ate naayitamu ekyo kiba kiraga ensi yonna nti the Ugandans bali wamu n'omukulembeze ababaka betwalonze oba abakkiriziddwa okuyingira mu palamenti baliyo okunyumisa bunyumisa nti bayiseemu ku ekibiina kya NUP oba baliwo kugamba kubeera okuselebulatinga nti nawe right now I'm an honorable nzawuwe nsabira ababaka baffe kati tubasaba bo benyini tubasaba tubalagira tubalagira tubatuma bagende basituke baleke kutunulira nti spokesperson wa NUP avuddeyo n'agamba tulinde tugenda kola tya baveeyo oli agamenze nyine enkota yange yetooko n'agambe nyine ensujjo n'agambe nyina muwogo wange bagala tugenda wa mukulembeze amagye ne beganaaba tegabakkiriza basobola obbajjako ebintu abo baba balaze solida intaneti kweri tetusuubira nti waliwo ekigendo batuukako onalebo zaake musajja abadde nga mulwadde mukosefu yagenze nga intaneti teriiko okulaga solida obakitegeera ali mu ddwaliro naye ne mu ddwaliro gyali bw'abanga alina akategeera alowooza kyagulanya ali ku ki watabautu yuggwa omuntu omulamu obakitegeera tunawo zabuweza teri kuzikiza nga tewali action webale nyonyabo katukatukatu mbeze kufuruma mu nyumba sawa ze webale nyonyabo webale leddala katufuna nabala batu batese halo halo wanji mukwano halo Hello? Hello? Wanji mama? Hello? Wanji mama? Hello, mindset. Wanji mama? Zemba dente sawenti. Enyabo. Nti mbo za tuandigenze mpola. Kuchi? On everything.
Lwaki? Tuleme ku pointing fingers kubanga ekintu kino we tukivugidde oba abali waggulu we bakivugidde okukituusa we kiri at the moment sirowooza nti babuliddwa what to do next. I understand nti abantu bonna at the moment fenna tulina emotions naye ndowooza tugende mpola. Mama wange with experience kinongera kigambero ja kunjulira Museveni bannayuganda bamanyi be bantu abawokuugula amangu ennyo musajja kasita tuva mu ngalo mu wiiki emu wiiki bbiri ogenda kukomawo nkubira essimu ngambe mindset you are right tokimanyi nti bawuguka okuuguka siganye nti bawuguka naye nze ndowooza nti bannayuganda babadde focused nnyo nyo sirowooza nti kwega mukuguka kwe bawuguka sirowooza nti wantuuse ne we tutuuse. This time round nze ndowooza ebintu biba the different era abantu bakyali focused. So what do you suggest we do? Nze ku lwange ndowooza Bobi Wine yavuddeyo jjo I think it was yesterday or is it today Bobi Wine yakomwa okuwulirizibwa eno struggle si ya eno struggle si ya Bobi Wine mama. Si ya Bobi Wine. Sikiganya tata. Ona anje ono mpanange njogera kuuliriza nange mpanange. Si ya Bobi Wine struggle. Ye exchanging. Anti kati ye mgwe mumuli kwe tutuno ya tukulembera. Avuddeyo na agamba abantu mugende mubungi mulonde ba LC5. Nebigundi ekiddako. Ndowooza soke tuwulirize ekyo. Tumale kubanga nabo tubeetaaga. We need but tugamba tuwaga structures. Those are the structures. Byonna bye tuplanning about tabe na base kwe tubi basing. Then tukola ki? Ndowooza tubeetaaga ba LC5 tubeetaaga bali tubeetaaga ndowooza we need structures wansi ndowooza tulindemu katono tulinze emyaka esatu okutuuka wano sirowooza nti ennaku ebbiri esatu zinatulema okulinda and what will be the outcome of that anti kakati yatugambye yavuddeyo sirowooza nti anti kakati tukijje ku muntu tukiteeke ku gwe ng'omuntu kubanga yakugamba weebeereremu